kubanga ebintu ebisinga tubiize lwa Bukedde TV. Ate bantu bangi nnyo bajjumbidde Bukedde Television. Agikonedde muyambaka wa Kalungu mu Parliament mukyala Florence Kinto bw'ategeezezza nti pulogulaamu eno ejjayo ebintu bingi bye babadde bayisaako amaaso ne babirabamu ekyama eky'obugagga. Omubaka omukyala w'e Kalungu Florence Kinto agambye nti ekyama ky'agoba obwavu ku Bukedde TV kya bunyiikivu n'obugumiikiriza ebirina okussibwamu yayagala okugaggawalira mu mulimu gwasazeewo okukola n'agamba nti pulogulaamu eno esaana okugenda mu maaso ng'ereeta abantu ab'enjawulo abalinawo kye bakoze. Agambye nti abavubuka balaba bannaabwe nga bawa amagezi ku bikolebwa ebitali bimu mu bulunzi n'obulimi kijja kubayamba nnyo okusimuka mu tulo baveeko ekifo ekibakutte ku maaso ekibayayanyiza mu bugagga obw'amangu ng'okuzannya zzaala ow'emipiira. Ndabira ddala nga bannakalungu basimba emmwaanyi nga kati bwe bajjumbidde obwavu tuba tuli ku mulamwa gwa kubugobera ddala. Era Bukedde njagala okwebaza abateekawo televisioni ya Bukedde, njagala okwebaza abakozi ba Bukedde Television nti omulimu gwe muliko mulungi nnyo, muli ku mulamwa ate tujja kwongera okubawagira ffeeri bwe mulaga ebintu ebyo abantu ne babiyigirako naffe eno ku ground nga twongera abantu okubagamba nti tugobe obwavu. Tubugoba tutya ng'abantu bejjamu obwavu basimba emmwaanyi. Omubaka Kintu ategeezezza nti goba obwavu naye nga gyakulembeza ng'agabira bakiikirira endokwa z'emmwaanyi bazisimbe ng'omulamwa gwa kugoba bwavu mu Kalungu. Kyokka abalimi b'emmwaanyi mu ggombolola y'e Kabonera mu Masaka emitima gibewanise oluvannyuma lw'emmwaanyi zaabwe okulumbibwa ebirwadde ebiwerako ebyolekedde okusaanyawo emisiri. Bino babitegeezezza abakungu abavudde mu kitongole ekitabanira okutumbula okunoonyeza ebyettunzi ekya Center for Promotion of Importers Switzerland abadde bagenze okulambula abalimi mu kitundu kino okulaba engeri gye bayinza okukwatagana nabo okutumbula akatale k'emmwaanyi mu mawanga ag'ebweru. Obudde kasita bukya bufuluma ne buva. Bw'obuwungeera. Kyobola abantu kalimusa eddagala. Bukomawo akawungeezi. Obuvuka buno si bugenyi. Wali wabeerawo dda naye babubeera mu lusaalu kojja mu bibira. Babisaanyizaawo kali okuddukayo bujjeno mu bantu. Mwami se tubagabiriwe ekiti. Kayungirizi w'ekitongole ekivunaanyizibwa okutumbula ekirime ky'emmwaanyi ekya Uganda Coffee Development Authority mu Masaka, Robert Center annyonnyodde nti bali mu nteekateeka ez'okugaba emmwaanyi ezitataaganyizibwa nnyo kawuka kano. Sennabula baagala ayina ne Jacinta Bwanika yabasigidde eggule lino ku Bukedde TV.